oli ku lifestyle mwebali yokwa nga mutugoberia tuline sewa sewa njagala tubulireko ku updates ezikwatagane Eddy Kenzo ku bitu ategedde konti ya Rwadde anko sewa nkulamusiza sewa nange nkulamusiza mwana wa tata Emma obulamu bugamba ki ina buzibu mbeera kitanda karantini yekuyise etya tewali kyakola tugondera amateeka ga gavumenti twekuumidde waka okay Manyi mwekuumidde waka nga mu mbeera gye mwekuumiddemu omukulu taliiwo. Kulu taliiwo, tumuwuliza buwuliza ku masimu. Okay. Gamba embeera bwetyo, bwetubonyaabonyaamu naye tewali kyakkola, bwe zikusanga ozigumira. Kati sewana njagala onnambikire ku nsonga zino wammanga, ziringa nnya, esooka. Esebo. Okusinga, kiki ekyasinga okulemesa Eddy Kenzo okudda? Kenzo ya dira ingamu uruwensonga ya ino kuwera mstudio na haba mkuba imbi Ivory Coast so na dira ingamu na kubaza ringa pili kati ya tene bagenda bagala ufota za Uganda okay mwena mchima nyinti ufota ufota chitegeza tuwali flight okay ya tefuruma so ni chimukozi nganga ino kuwera paka mseve nilwari kula ufota za Uganda Waluo orunaku Didier Drogba Uyasana wa private jet Mwachigo wa kecho Tetua ina mzonga ya kuchigo wa kubanga Mwami Didier Drogba yali atuwa offer Okay Edi asoboro kute Entebbe Na yechi zibuwe chiriwo Entebbe wa sive Tuina kulinda mwami mseveni Temuasa wa huku muntie na Kubaka tubadenga tulia wa Amerika ngesiza beziba tuwa Laba jema ni bagenze Mwete mwina kwa mwebuza kwa ya denomu baya ambako? Atatisawa ya kwebuza kumundi ya na because it is a national cause. Okay. Kupanga tema nyiti mu Uganda temulie mbonabo na babali mu Uganda vana. Tuenza gama tichino chana atolie mwana. So ni wangu vade mkama wange the VIP. Ate muhimbi wa Uganda, export ya Uganda. Netu ino kondela mateka za Uganda nga wegali. Tiko tukiriza kwa mwa ingena bala baje chila wabubi. This is the national cause. Kakati. Nah, Aba njaga roba uri de muko enda ku Kenzo za mazenga alibweru. Kenzo abadenga kugamba che chisingo okumunyiga. Kisingo munyiga ati alimuze taliye. Okay. Ebigenda maso mu Uganda. Siyo na atlaja alidava coronavirus. Afuze coronavirus. Ate rijali namba zeyo ngera every day. Kwa kubanti alimuze fukastote alimulonji. Ati alidava hesa Uganda zeyo ngera every day. Gamba anyolwa nyo ndi yandi bata anyolwa wa mne Uganda ye. Okay. Kozi mwazaliwa. Soka chimuruma nyo kubanga alikuma wanga. Katasovula kubako. Wachiri ya kabuya ambi obudu mwazulo kuse liba na Uganda. Wachiri ya kabunga wabuja ya mchele wabaya ubijanja. At least alweba na Uganda abamu. Baba sobote. So chimuruma nyo vanga. If I'm to ask omwana omuwala Maya. Ali mikono jani obudde buno. Maya abirane mama we iranga bali bulungi. Okay. Eh, mama iranga bali bulungi. Na mama naye bwati. Okay, ka ya mara bela safe. Kakati chitunzo boze chidala. Mu Ivory Coast ani abadala bidya Kenzo briefly. Company ya mutwala. Basikala batekeke of you. Na yebo yatuke eliya kuna bana Uganda. Abamuyamba ko ngabo manyi ndera yensi buli omutaja jagenda. Ya sanga banne ati ya sanga banna Uganda abamu ni bamwanguiza amuko kumpera ne bamuyambako ngeri yokulya ne bidala nga bo bimanya ngira yensi kwetambula onaku lweggulo twamulabe ko ku streets yabada tambula ayita mu ngano nyaki emisana yaba tata bulaba nga bo manyiri nyumba omwana yakola akanta ona akambo nyumba ojiulira nyumba enyumba ezibuwala okay wangu otobera bulungi ku kimochi kuna sibyo zifuna ku kimochi kuna everything but Uli ya novira mbongo huo police center di wantu wamu. Okay. Ichintu echitali chiru unji. So, na agama tikafuru mefuzumeke buru atamble tamble kwa sewa. Kakati ya omuntu wange sewa sewa, uyandiaga uja, awe mbade mkutusa kuchibuzo, buli mchaba darinzo kumanya, Kenzo chiche chamulu azize chiru. Kenzo, abazi batukube ila mchimanyi hulu unji nti, teo kubada na uvulade wa alsa. Alsa zizo zimutawanya nyo. Ila che tuwali tuwa kwa la currently wana Uganda tuwali tuwa mfu, tuwali tuwa mteka kudayati okay. Haba manye health mchimanyi tuwali tuwa mteka kudayati nga ina
atawazaliramu emmere kiki by'alina okulya nabutya bw'alina okulya buli lunaku. Kati bwe yagenda ebweru lunaku ne ziyitirira, automatically diet ekyuka. Diet bwe yakyuka, ulcers ze ne zituka. Ate muzimanyi mbi nnyonyo ziri kizibya bwe zituka zimutwala ku kitanda. Okay. So n'agenda ku kitanda naye yayambibwa nti yali akwataganye ne bannayuganda abamu ne bamuyamba ne bamufumbira ku mmere entuufu gy'alina okulya. Era ku kitanda teyabandaalayo nnyo, yafunayo eccupa nga ziizo teyabandaalayo nnyo, n'avaayo n'addayo ku hoteli ye ng'ali wamu ne bannayuganda. Era bannayuganda abo nyininyini baamuyambako ne bamutwala kifosibo baali bategedde ekizibu kye ne bamutwala mu ddwaliro mangu, n'abeera oke era talina buzibu currently, reactinga bulungi n'eddagala and is okay, talina kutwalibwa. Okay, yasibuddwa ekitegeeza? Kakati Ashback Kato yabakoze eki? Ngana we data ye mulugonya kwa Ashback Kato. Atulitwa disappointed na Ashback Kato because bafunye mu private conversation naye nga yabwe ya muntu. Babadde balina some managers babadde beetaaga kati nga alina okukola connection n'abantu bene Kampala. Ani yabadde yeetaaga sente? Ashback Kato waliwo program zo sijja kwogera ku mpewo program just za gasenga kati wali babadde beetaaga some funding nga edia ino gye bakolera so ne boogeramu n'omuntu wabula n'amugamba nabo n'agamba munne we mwogera nti wayi ninamu emwondegedde mukono nno bampanina ku cupa Ashback Kato nga bwemanyi nti ye bulooga ye n'alowooza n'akola byayatidde era tuli so much disappointed naye ndowooza ajja kuba yeenenyeza ensi yosamasama n'ebigambo n'okufulumya amawulire agatali malamu. Okay, kakati. Esewo. Ebitu byanziza akayimba Hozana. Tunyonyole mukatini. Hozana. Munange nalabisa abayimbi b'Uganda bonna. Buli omu ayimba korona. Nga beerabidde nti Mukama Katonda azze abataasa ebintu bingi. Okay. Nnyo mu nsi eno. Katonda abataasizza. Abataasizza entalo. Abataasizza obulwadde nga Ebola. Abataasizza firimu. Kati namba za firimu zidiklayininze ddala. Abawadde obulamu obulungi bakuta amamotoka balya emmere bakola buli kimu kye baagala omwerabidde balabanga korona kwe kubonereza okusembayo. Okay. Nengamba nti nze ng'omuntu omu amanyi nti Katonda wange ankoledde apadde obulamu obulungi, apadde famire ennungi, apadde buli oba oliawo kyenyinza okwetaaga mu budde bwo newankubadde nkyasaba ebirala abimpadde bulungi. Naye nga nti Katonda nkamuyimbira akayimba ngamba nti Hozana kubanga byonna byompadde yagadde nnyo era mbinyumiddwa era nkyabinyumirwa nkusaba oyongere ompe ondage n'ekkubo ntambule bulungi bwenna okutambulira kubanga nkimanyi ne korona ajjako mu mponya. Amina. Yasabalaki nayimbi akayimba kuba kayita Hozana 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 Mukama Hozana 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 ayi Yesu Hozana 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 Papa Godo Hozana Hozana Hozana. Nkawulidde ssebo? Abakanoonya bahulire bagenda okasanga? Abakanoonya mukanoonye ku YouTube channel yange Sewasewa Official oba mukanoonye ku Uganda Lifestyle kagenda kubaako of course. Okay. Ku radio za Uganda zonna already nakataddeyo dda. Next platform zonna zonna ezili musical ku Google everywhere mukanoonye ku SoundCloud yange. So mukanoonye ku iTunes yange mukanoonye mukena kuba mukafuna bana ba maama bagalanye. Tuyanza nnyo ssebo. Wekumire mu corona. Amina te bagenda kwekuma namwe bwekuume. Twekuumira ddala. Gondere n'amateeka ga gavumenti. Tugagoberera wano omusajja atusobola. Amina sebo. Kale sebo.